Eddy Kenzo Avudeyo naberanga atangaza ku nsonga za mawulire agali fake agabadde gatambuzibwa ku mukutu ogwa Twitter agalaganga aba team MK bwe bagenda okufilinga up Kolo airstrip ku festival ye. Kino nno kiddiridde okubeera nga waliwo tweet etambula ku mukutu naddala ogwa Twitter era nga n'aba kubo badde batandise okugijjayo nga bagisaasanya abantu ku mikutu egy'enjawulo nga tweet yene eraga nti Eddy Kenzo ye yagipostinga ng'agamba nti aba NuP tebageza kuzunga era team MK ejja kukyemalira cause nti erina buses zaayo zisobola okusomba abantu. Ekyamazima Eddy Kenzo kitadde ku page ye eya Facebook n'agamba abantu nti kino kiri fake era omuntu yenna agezaako okuzunza propaganda nga mungi baddiya muli bulungi. Ako ke kagambo kagenze maaso n'okubeera nga apostinga. Ekisookera ddala Eddy Kenzo festival ye eyengedde tekyawezaayo weeks 2 era ajjukira nti eriyo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno gwennyini, kitegeeza nti ebulako bubuze ennaku nga ziizo nga 8 yaze ennaku ezibulayo okubeera nga tugenda wali ku Kolo airstrip mu Eddy Kenzo festival. So propaganda abadde azunga atambula wano na wali mu nkubo oyo agezezzaako okubeera nga ate blockinga abantu babadde bakitutte tu political nga bagamba oba oli awo Eddy Kenzo ayina we yayisizaamuko Bobi Wine amaaso nga abaana ba NuP bagamba tebagenda kubeera nga oba oli awo bajja mu festival ye. Naye kino akiclarifyinze bulungi nnyo nti oyo propaganda whereby propaganda abantu kwe kubeera nga bazunza buzunza engambo ebibakwatako ebitabakwatako bo bazunga buzunzi kuva eno okuzza eri lugambo. Kyenyinza okubeera nga nkugamba nti Eddy Kenzo twaligenze nga nze ne tumuwagira olw'ensonga nti musajja ate talina tabu. Muntu bw'aba ategese concert teyeetaaga kuteekamu ate politics nti aba tiimu gundi ate bano ba tiimu gundi, nedda ekyo kibeera tekyetaagisa. So Kenzo webale kubeera nga ovuddeyo n'oclarifying ensonga eyo. Nze ngenda kubeera nga nyongera okubatuusako updates era ne ku lunaku luli olwa festival mbasuubiza kuva ku makya paka gye banannyukira nja kubeerayo buterevu. Video tobeerabira jimpeera ka like ate n'okusubscribinga gw'atannaba kubeera nga otweyungako buterevu.